Nga Trevor Ug, leero mpeereddwa omukisa nga ne mukyala wange Saala, eno ye Serwanga Family. Trevor Ug leero akirabye nga kiyinza okwetaagisa oba ku mutima gwange nga bwe nakiwulira nti twandibadde twogerako ne munnange Saala ku nsonga y'enkuza ey'abaana oba abaana bakuzibwa batya. Nze mu ndaba oba ekitono ennyo kye mmanyiiko okukuza omwana abamu bannasayansi n'abantu abakoze research bakitandikidde mu lubuto nti music omwana gw'awulira ng'ali mu lubuto, omwana amanya kitaawe n'okumusabira asobola omusabira n'ayogera naye naye ng'ayogera na lubuto kitundutundu oba y'entandikwa y'omwana okukuzibwa. Kati munnange Saala k'abeeko ky'agabana ng'omwana afulumye ebweru, ng'omwana azaaliddwa. Kuba nsuubira nti omwana ayiga ne nappi okumukyusa bwe bityo kati nga ye bw'alaba oba bw'abimanyi. Omwana Mukama yeebazibwe, nsanyuse nnyo okubalaba oba nsanyuse nnyo obbawuliza aba abatuwuliriza mwenna n'abatulaba n'abatulaba. Mukama yeebale obbakuuma n'abakuuma nga mukyali balamu, naffe n'atukuuma, naffe n'atukuuma nga famire nga tukyali balamu. Mukama mulungi. Omwana atandikibwa oku okuteekebwateekebwa nga otandise omuwa ebbeere, kubanga omwana omukwata bwoti n'omuwa ebbeere. Bw'omala omuwa ebbeere, mulimu abaana ababa beetaaga nti ye bw'omuwa ebbeere aba ayagala obeere ng'oyogera naye oba omuyimbira oba musabira. Kati n'obeera ng'omusabira, n'obeera nga omu omuteekateeka mu ngeri yonna n'omu kuwembejja n'omuwembejja. Bw'aba akaaba n'omuggyayo n'omugamba, "Sweetie, sirikawo bambi," n'omuyimbirayimbiramu. Bw'omuyimbiramu, alina ate w'atuuka w'anyumira ng'atandise okusekamu. Nali ebbujje nalyo liwuliriza okuyimba. Weewaawo. Ekoze ne mu teriiyo lubuto. Ne mu lubuto oba osobola omuyimbira. Ate bw'aba nga ebbujje teriwulira kuyimba, lwaki olisabira nga liri mu lubuto? Nzijukidde. Oba omusabira nomugamba, "Mwana wange, njagala obeere bwoti." Mwana wa tannafuluma, omusabira. Kati buli kimu omuteekateeka n'otandika omugamba. Bw'atandika okuseka okwo, n'onyumirwa, n'obeera ng'onyumirwa omwana wo. "Eh, omwana wange atandise okusekako, omwana wange atandise kino, eh, banange atandise okutuula." Kati awo wonna wonna oba omuteekateeka. Okuteekateeka omwana tetujja kukoowa, ate era tekukooyebwa, kubanga naffe tebatukoowa nga ffe baatuteekateeka, baatulabirira, baatubuulira ekyokukola. Omwana otandika omugamba, "Tofukaawo." Nga tusooke tuddeko emabega katono, kuliko okukyusa nappi, okumunaaza, nakyo kitundutundu kya muteekateeka. Weewaawo, kitundutundu kya muteekateeka, kubanga omuteekateeka nogaa, "Kati nno baby," omugjayo nno eri, "tugenda kunaabako." Bwe tumala okunaaba, kati bwe mumala okunaaba n'omussa wano n'omusiimuula, nogaa, "Baby, kankusiigeko ka oil kano owulire bulungi." Oyogera naye amatu. Kumuteekateeka. Gabe obeera omuteekateeka. Kuwuliriza. N'okuwuliriza, n'omugjayo n'omukola bwoti, n'omuteekako n'omusiba nappi oba zino pamper ze baaleeta ennaku zino. Ebyo byonna byonna kuteekateeka. Kuteekateeka mwana. Nsaba otubuuliremu n'abatuwuliriza ekyokumanya omwana nti ayagala mukyusa pamper, mukiwulira mutya oba mumanya mutya, oba mu kuteekateeka kuno kiyamba kitya? Omwana okumanya nti ogenda mukyusa pamper oba akooye ekyo kyalimu, oluusi akaaba n'akuwa omulanga. Kati omulanga ogwo gwakuwa, nga maama oba nga gwamulabirira, ogamba, "E, omwana alabika alina kyeyeetaaga, alina enkaaba gyakaaba etali eri gyakaaba." Kubanga bw'aba akaaba, akaaba alina lwakaaba ng'ayagala kuyonka. Alina lwakaaba bw'aba atandise okunywa, n'omanya nti kati yeetaaga kunywa. Alina lwakaaba nga oluusi omwana bw'aba nga si mufusi nnyo wa ku buliri, akaaba. Bw'oba nga wamumanyiiza omusimba, oba ogenda mumusimba, abaana tusooka basimba ku magulu gaffe, n'oteekawo ekisiimula n'omusimba, n'akola by'akoze, n'omala n'olongoosa n'omuzza wali n'omugamba. Potty ejja ddi? Potty ejjira, potty abaana bano ogitegeera, omwana potty ogitegeera, agitegeera mu mwaka gumu n'ekitundu. Omwaka gumu awo obeera omuteekateeka, omugamba kati toyina kufuka wano, toyina kukola wano kino, omubuulira n'ayitaba Okuyitaba okwo omanya nti omwana kati agenda Byozze omuyisaamu. Byozze omuyisaamu. Bye bimuleeta okuteekebwateekebwa. Kati n'ekirala, bw'obadde oyogera nina kyempulidde nti bw'owulira n'akobaako kyakola oba kaaba, n'omanya nti mukyusa nappy oba kyakulya, oba omuteekateeka mu kusaba kyayagala ng'akikolera mu kukaaba n'okuyambibwa, kuba omutwe guli ku kuteekateeka. Omuteekateeka mu kusaba, Kyeŋŋamba nti ye Kubanga- bw'akaaba nira kantegerekeke, nyinza okuba sikirise bulungi, nti bw'akaaba n'omanya nti nappy, enjala yemuluma, ne kimuleetera mu ye nti bw'osaba ekintu kikuweebwa. Kyekyo, kuba tuli ku mutwe gwakuteekateeka. Ya, bw'osa omwana Bw'akaaba. Bw'akaaba era bwa ye yennyininyini mu bwongo, abaana bano bategeera nnyo. Abaana Mukama yabatonda nga bo, ate oba ne bw'oba ng'omulese mu nnyumba, eh? Ng'oli bweru okola mirimu, ategeera nti kati mu nnyumba siyinaamu muntu, kankaabe nnyo asobole okuva ebweru, maama oba amulabirira ajje. Bw'ajja waali ng'asirikamu, ng'atandika ng'atandika okuwuuna, omanya nti eh, ampulira. Kati, Kyenjagala oba okumanya, nsonyiwa okuyingiramu, kyenjagala okumanya nti enkwata y'omwana emuteekateeka etya nga bw'ozookinnyonnyola okukaaba mu nju taliimu? Enkaaba y'omwana ye eba emuteekateeka.